Njagala okugumya abaka wa parliament njagala okugumya Uganda nti ono tulaga tulina okusiba emisipi kubanga bali ekigendererwa ekikulu ekiri mu kutambuza n'okusaasaanya enkola eya LGBTQ ndooza kya kulwanyisa population kulwanyisa bungi bw'abantu baleese empiso baleese population secretariat baleese kirabika n'emmwe omulimu gwammwe ogw'abalambika mu Bayibuli ogwamuzaale mwale tujjuze ensi tugukoze bulungi n'emirembe gyaffe tugigyemu ekikula ekya obungi bw'abantu kakirabika bagamba tubayiseewa okendeeza engeri gye baweramu kati bw'ogenda mu bino ebya transgender nti omusajja afuuka omukazi omusajja bakkube homoni obeere ng'obusajja bwe tebukyalina makulu mutuufu omwana omuto omuteekemu omuze gw'okulowooza nti ye ne bw'abeera kyokka nga yazaalibwa kikolwa kizibu tulina kwegatta bwegasi nga bannayuganda ne tugamba tuyise tutya mu mbeera eno naye nga bwe tujjukiza bali nti yeeno demokrasiya gye mwatugamba bannayuganda baasazeewo bwe batyo tuwaŋŋanye tutya ekitiibwa nga bwe tutambuza ekigenda kukosa bannayuganda kikasembayo bannayuganda balina okwesiba bbiri kubanga twadde tuzza abaana ku ssomero naye nga mutuufu omukyala ne bw'otuuka ewaka n'abaako kyasaba omutunula n'emirundi ebiri otunula onyiizeemu era tajja kunyiiga mukyala wange alina bye yanzijukiza ne mugamba tokimanyi nti eno wiiki yakuzza abaana ku ssomero so kati ffenna kakati tulina okugamba tokimanyi nti twasayininze etteeka ly'ebisiyaga buli omu waali kwatiriramu nga honorable yagambye abadde afulumya miliyoni 2 kati ogende kwameka kwataano abadde afulumya emitwalo 2 mwattu kati genda ku 15,000 abantu bangi abagira balindako kuba basayinze etteeka ly'ebisiyaga mutuufu balina okulindako balina okulindirako ddala naye naffe ne bali abadde bakuŋŋaanya ebisawo n'ebisawo eby'ensimbi nga bazitwala ebweru eggwanga mu corruption benjaga okusinga okwogerako batusaasiremu kwatwayisiza etteeka ly'ebisiyaga twebuulirire tuzze ensi yaffe amaaso ku ggwanga. Ibrahim Kitatta njagala kujjukiza ekivulu kya Paul Saka omuyiiya w'ennyimba Paul Saka 33 years ono yayiiza ennyimba eza buddo Ssentebe bali ku ddembe Mitala Maria gye twasomera eyo ennyimba ezisuulusuuta omutanda agenda kujaguza emyaka 33 mu nsiike eyo wa ku Serena Hotel mu Kampala D nga 11 omwezi guno ogwa Juni emitwalo 10 ticket emitwalo 5 abayizi emmeeza miliyoni 2 ne wano ku Terefayina weegiri ng'oyagala tiketi eyo oba okugula emmeeza jangu tugenda gikutuusako bulungi. Bule Frederick projects nga PDM bazigyemu ssente tuziteeke mu ddagala kubanga ekyo tekitukosa ali ku kaffecce ekajjansawo. Deputy RDC Emanafwa, thank you Mr. Busula for the show. I however commend Mr. Romushana for propounding well on anti-homo law. For the first time he is spot on. In the same spirit I want to upload the Fountain of Honor General YKM for having assented to the bill. Uganda is a sovereign state that shall not succumb to pressure of Western powers on LGBTQ. We shall not support homo. Meanwhile, Manafwa is calm and comparatively safe. Kagenyiruka Deputy RDC Manafwa negonza mu kuzungu lw'ompandiikira ssebo nakoyedo kuva ku makyandi wano kankomewo.